Beloved brothers and sisters in Christ, abagalwa aboluganda ne banyaffe mu Kristo, ab'emikwano, ono Muganda mu Frank ayogera nammwe okuva ku kibe ky'obuweereza bw'ensi zonna mu Clifford, German. Kabadde kakisa gye ndi okugabana nammwe kigambo kya Katonda eky'omuwendo ate ekitukuvu. Twogera ku nteekateeka y'obulokozi ng'ayiseewoko nga tukwata ku buli kiseera ku ssomo ery'okudda okwa Kristo, ery'obubaka obw'ekiseera n'okuzibwa obuggya n'okudda eri ekigambo kya Katonda ne Mukama n'ensomesa yonna entuufu eya Bayibuli, nga tukakasa nti olunaku olw'ekisa lutuuse ku nkomerero yaalwo, n'ebisuubizo okudda kwa Mukama waffe kutuuse. Olwaleero ndowooza ku nsuula ntono mu Bahibulaniya, abaagalwa, buli suula buli kanyirire kalina bingi okusingira ddala nga bwe tubalaga obulokozi bwaffe. Kino kiri nti ky'ekiruubirirwa ekinene eky'okubuulira kwaffe, okuleeta abantu eri Mukama ne mu kutegeera n'obumanyirivu obw'obulokozi, n'okusingira ddala bw'osoma mu Bahibulaniya essuula y'okuna egamba wano mu kanyiriri k'omusanvu, nate ayawula olunaku gundi ng'ayogera mu Dawudi oluvannyuma lw'ebiro ebingi bwe biti nti, leero nga bwe nkyogedde olubereberye, we muwulire eddoboozi temukakanyaza mitima gyammwe. Ekyo kya muwendo. Tetukakanyaza mitima gyaffe ku lunaku olw'obulokozi, obubaka obwa Katonda nga bwogerwa gye muli. Abaagalwa, ndina okukibagamba emirundi n'emirundi. Kati tuli kubeerawo kumpi nnyo n'okudda okwa Yesu Kristo. Mu biseera biyise, ekigambo ekituufu ekya Katonda, okusomesa kw'abatume okutuufu n'obumanyirivu obutuufu bwe tusobola okubeera nabwo ne Mukama waffe, obulokozi obujjuvu, okwenenya, okukyusibwa, okuzaalibwa okupya, okubatizibwa kw'Omwoyo Mutukuvu, okutukuzibwa mu mazima nga Mukama waffe yagamba mu Yokaana 17:17, batukuze mu mazima ekigambo kyange, ekigambo kyange ge mazima. Kyekimu n'olwaleero ekikozesebwa okwogerera ife, olwaleero w'oba owulira eddoboozi lye, tukakanyaza mutima gwo. Kyekimu nga bwe kisangibwa mu ssuula y'okutaano ku Mukama waffe, nti oliyo omwana wange olwaleero nange oyo yenkana gye nalonda. Abaagalwa, tulina obigambo. Kati tuli mu kiseera eky'ekisa, ekiseera eky'obulokozi, naye ekiseera kino kituuse ku nkomerero yaakyo. N'olwekyo tutegeera okuva mu byawandiikibwa ku bulokozi bwaffe, okukakasibwa kwaffe Katonda kwe yatuwa, nti mu Kristo twatabagana n'okuyita mu kwewaayo ku musalaba, ebibi byaffe byasonyiwa
buli kimu ekyawandiikibwa eri ffe kikoleddwa engeri n'omusaayi gwogera eri ffe okusingira ddala olwaleero n'emirembe gyonna nga tusisinkanye Mukama. Ekirala ebisuubizo biteekebwako essira mu Baibulaniya essuula y'omukaaga tutandikira ddala mu kanyirika 13. Kubanga Katonda bwe yasuubiza Ibulayimu bwe waatali gwayinza kulayira amusinga obukulu ne yeerayirira yekka. We fumiitiriza akaseera kamu okulayira mwenyini ng'alayira. Ibulayimu yategeera buli Katonda kyagamba ekyo bwe kinaabeera kirina okubeerawo okusinziira ku kigambo kya Katonda. Nti Ibulayimu yafuna obukakafu bungi nti Katonda ng'alayira ye mwenyini abaagalwa. Kino kintu ky'amaani. Obukakafu bwenkanawo bwe tulina mu kigambo kya Katonda mu Yesu Kristo Mukama waffe oto omulokozi waffe. Ab'emikwano mutegeere nti temwesigama ku kanisa yonna oba ku nzikiriza yonna, mube bakakafu nti mwesigama kw'oyo Mukama waffe atuwa obulokozi. Na wano tusoma nga tweyongera mu kanyirike 15. Bw'atyo bwe yamala okugumiikiriza n'aweebwa ekyasuubizibwa. Kye kimu naffe tulina okuba n'obugumiikiriza n'okukkiriza okukuumirira okutuusa we tufuna ebisuubizo Katonda bye yatuteekerawo. N'olwekyo akanyirike 17 nandigambye si kya maanyi naye kyogera mu lwatu n'obukakafu bwa Katonda. Katonda kyeva ateeka wakati ekirayiro ng'alaga okubolezesa ddala ennyo abasika ab'ekyasuubizibwa okuteesa kwe bwe kutajulukuka. Ng'okyama ky'amaanyi Katonda Mukama Yesu wange okukakasibwa nti ebisuubizo byonna ebya Mukama nti we biri amiina, tewali kirala ekiziyiza Katonda okumaliriza buli kyeyasuubiza. N'olwekyo abaagalwa njagala okweyongerayo ssuula y'omunaana ng'eyogera ku ndagaano. Ssuula y'omunaana akanyike 10 abaagalwa kitugambibwa kubanga eno y'endagaano gyendiragira ennyumba ya Isirayiri mu ndagaano eno empya. Abaagalwa tuukiriza n'emitima gyaffe gyonna nti mu Kristo endagaano empya yateekebwawo okusinziira ku Matayo 26 okutandikira ku kanyika 26. Eno y'endagaano omusaayi gwange ogwayibwa eri abangi eri abakkiriza Kristo ng'omulokozi waabwe. Abalala bakiyitako, tebawaayo bennyini eri obulokozi, babuyitako ekirabo ekyo kya Katonda nga tebakakasa enteekateeka ya Katonda ey'obulokozi. Kakati mu Baibulaniya ssuula y'omwenda kitugambibwa mu kanyirike 11 nti Kristo kabona omukulu
yagenda eri abatukuvu abatukuvu ng'omutukuvu asinga ekyo kya muwendo. Tetwanunulibwa n'ebikomo oba zaabu naye omusaayi ogw'omuwendo ogw'omwana ow'endiga ogwayiika ku musalaba ogw'e Kalivaali. Abaagalwa, naffe tulina obuvunaanyizibwa okugabana namwe ebisuubizo ebya Katonda eby'olunaku luno. Tesisobola kubeera na kubuulira n'okumu awatali okubabuulira ebisuubizo eby'olunaku lwaffe. Katonda yampa omukisa ogw'amaanyi omuntu gw'asobola okubeera naye nagwo ku nsi kuno. Mu 1948 nawaayo obulamu bwange eri Mukama, nafuna Kristo ng'omulokozi wange n'ekirala okubeera n'obumanyirivu obw'okufuna Omwoyo Omutukuvu. Okuviira ddala ku kiseera ekyo ndi kubuulira, ndi kuweereza, ndi muddu wa Katonda, ndi muddu wa Mukama. Ntunuulira emyaka mingi egiyise nga ngoberera Kristo, nga ngaba n'ekigambo kye eky'omuwendo n'abantu obukadde obutono ku nsi. Nakakomawo okuva mu lugendo lw'amawangana ebugwanjuba bwa Afrika obwa mwana w'omuddugavu ab'emikwano, natwalibwa nga ndaba abantu bangi okuviira ddala mu 1400 okutuuka ku 1000 mu kukuŋŋaana okumu. Nasanyusibwa olukuŋŋaana olwali lw'amaanyi mu kibuga Abidjan ekya Ivory Coast. Nabuuza nga sinamala kubuulira obanga bonna abooluganda bano ne banyaze oba baali bamaze okubatizibwa okusinziira ku kubatiza okw'abatume mu linnya ettukuvu erya Yesu Kristo ery'omuwendo. Ab'emikwano, nalaba 10 ez'emikono nga zigenda mu bbanga. We ntunuulira emabega mu mawanga g'omwana omuddugavu, nabuulira naweereza emyaka 40 agayise nga ndi kusiga ensigo ez'ekigambo kya Katonda. N'olwekyo okumanyirira nti ensigo etuuse okukungula, emmeeme ez'omuwendo nga zirokoleddwa, nga zireeteddwa mu bwakabaka obwa Katonda, si kukiza kwoka naye nga bagondera ebyawandiikibwa nga Mukama waffe yagamba mu Marko 16:16 nti wetukkiriza ne tubatizibwa n'olwekyo tujja kulokolebwa. Omuntu asobola atya kuwakanya ekyawandiikibwa ekyo ng'agamba mukimala nga tukkiriza? Ab'emikwano, leka tubeere mu mazima. Obugonvu buli eri abo abakkiriza. Oba okkiriza oba ogonda, oba tokkiriza oba togonda. Osobola okugamba nti okkiriza naye ng'obulamu bwo bwennyini bujulira okusinga by'oyogera, obanga okkiriza oba tokkiriza. Ndina okibabuulira nate, Katonda yakozesa owooluganda William Branham mu kiseera kyaffe okubeera ddala mu 1933 okutuusa mu 1965. Omuntu omusajja ono wa Katonda yakozesebwa ng'omuntu yenna atakozesebwangako mu myaka 6 ak'ebyafaayo eby'omuntu. Ffenna tumanyi Musa yali musajja wa Katonda, mwoyo Katonda mwe yayogerera
maso ku maso yalaba empagi y'omuliro ng'eka wansi n'abantu bonna baalaba ekitiibwa ekya Katonda baawulira eddoboozi lya Katonda oyo mukulu omwabaagalwa b'emikwano waliwo obuweereza mu lunaku lwaffe obutasobola kugeranya n'obwo Mukama waffe bwe yalina mu biseera bye oluganda Branham akibiraga mu biseera byonna bye yali asaba eri abalwadde nga Mukama waffe nga bwe yali omuntu nga oyo nabbi mu buweereza bwe yalaba mu kwolekebwa ebyali bigenda okubeerawo n'olwekyo n'akyogera ne kibeerawo ng'asobola okugamba nti Daniel mu Yokaana sura esooka nga Filipo tanakuyita nakulaba wansi w'omuti ng'asobola okugamba nti Simon nga muganda we Andrew yamuleeta eri Kristo nti erinnya lyange ye Simon n'erinnya lya kitaawo lye Yonasi Mukama waffe ng'abuulira omukyala yali ku luzzi eri obulamu bwe n'amugamba nti tumanyi nti omumasiya waalidda alitubuulira byonna ate ggwe oli ani Mukama waffe n'amugamba nti nze oyo ayayogera gy'oli abooluganda ne bannyazi ab'emikwano lwaki bino mbyogera mutegeye ate sirowooza nti oba ndi wa kumanyibwa nnyo naye munsonyi wemba kyendiko naye Katonda abasonyiwe ndina obagamba kino tetuli kuzaanya byanzikiriza tulina okutegeera obubonero obusembayo ng'okudda kwa Kristo tekunaabeerawo Mukama waffe yagamba Matayo 24 okusingira ddala ng'ayogera ku bigenda okubeerawo ng'okudda okwa Kristo tekunaabeerawo abanabbi bangi ab'obulinja ba Kristo bangi ab'obulimba baagenda kubulabikira ku nsi balimba bangi nabbi omutuufu yaani ani ayafukibwako amafuta n'omwoyo mutukuvu mu mazima ab'emikwano tulina okuddayo eri abatume ebiseera by'abatume n'ensomesa okutegeera mu butuufu ekkanisa y'endagaano empya obumanyirivu okuviirira mu biseera by'abapentekoote ng'amaanyi g'enaga obwa Katonda we gaalagibwa mu mubiri gwa Kristo ng'ebirabo by'omwoyo byonna n'obuweereza bwonna obwali mu mubiri gwa Kristo omugaso ki ensomesa entuufu ey'abatume eri obulamba bwa Katonda n'okubatizibwa kw'amazzi n'okikulya okw'ekyeggulo kwa Mukama n'ensomesa zonna ng'ezaawandikibwa eri ffe mu byawandiika ebitukuvu abaagalwa kakati ndina okibagamba okuviira ddala mu biseera bya emyaka 40 mu 1949 nagattibwa n'okutambula okw'ekigambo kya Katonda okusembayo okwatandikirwa mu 1946 nga w'oluganda Branham amaze okufuna okukakasibwa okw'okuyitibwa kwe mu gw'okutaano nga 7 1946 ekyobwa Katonda kyanyonyola w'oluganda Branham nti mu buweereza obumu buno Katonda Mukama waffe bwe yalina ng'atambula ku nsi eno n'olwekyo eri Abayudaaya n'Abasamaliya obubaka bwe bumu eri omwana omuntu obwe twogera kati abooluganda ne banyaze nalaba nali mujuliza yalaba ate yawulira
emyaka 10 nategera Uganda Branham nategera obuweereza bwe n'ebirala manyi ekigenderera okusinziira ku nteekateeka y'obulokozi obwagatibwa ku buweereza obw'obwa Katonda obwa kiseera kyaffe buli omu abensi ababuulizi baali bakugamba nti yali William Branham yakozesebwa ne Katonda okukulembera okuwonyezebwa okw'okuzibwa obujja okusembayo okwali kutambudde ensi yonna naye nga tebasobola kukugamba ku kigendererwa ekyegattibwa ku bulokozi obw'amaanyi obwo n'okuwonyezebwa okw'okuzibwa obujja kigendera tekyali kuteeka njawulo bangi ababuuliza bali kweyongera n'ebizimbe nga bazimba obwakabaka mu Babylon oba okuteekayo okweraga nti bo be bantu b'ekiseera ekigendererwa kyali okuleeta abantu ba Katonda okuddayo eri Kristo okugoberera Kristo mu bigere bye eby'abatume abaali n'ensomesa eza Kristo ensomesa eza Kristo n'ensomesa ez'abatume baali ziri mu kikumi ku kikumi nga zifaanana nga Mukama waffe yagamba mu kutumibwa kw'amaanyi okubatiza abantu mu linnya lya Kitaffe Omwana n'Omutukuvu baakigondera baali n'okubiikulibwa nti Katonda yeebiikula mwennyini mwoyo mu oyo mununuzi endagaano empya endagaano erinnya ly'endagaano empya Mukama waffe Yesu Kristo n'olwekyo okubatizibwa okuva mu biseera eby'abapendakooti kwaliwo mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo kino Uganda Branham yakiteekako essira n'akola ekirango nti tulina okuddayo eri ensomesa y'abatume n'okubatiza abaagalwa leka kigambe kino nga sinaggalawo obubaka obusembayo n'obubaka obusooka bulina okubeera n'ekimu kubuli okusooka n'okuli okusembayo kulina okuba kwe kumu okubatiza okusooka n'okusembayo okubatizibwa kulina okuba nga kye kimu buli kimu kirina okuzibwa bujja ngambe kino nate tewalina kwogera ku bubonero obw'ekiseera bw'okudda kwa Yesu Kristo oba Isirayiri okukuŋŋaana mu nsi ensuubize ngaffe bennyini twasuba olunaku olwa Katonda okukyala gwe twasuba ekigambo kya Katonda ekyasuubiza mu lunaku lwaffe twasuba Katonda by'ali kukola mu kiseera kino kati n'olwekyo abooluganda ne banyaze kusaba kwange mbagamba kino muvuname eri Katonda oyo mukulu leka ye ayogere eri emitima gyammwe mumubuuze Mukama waffe ebisuubizo byo bye biriwa eby'olunaku luno n'ekiseera tusobole okuba beetefuteefu eri okuddako Katonda ab'omukisa ate ndi kweteekateeka okubeera mu butaggwaawo nammwe ate ndi mukakafu oba mwatukuzibwa mu kigambo kya Katonda mu kwagala kwa Katonda ffe nammwe tujja kukikola n'ekisa kya Katonda okubeera abagonvu nga tugoberera mu byawandiikwa ebitukuvu ebyateerwawo okuviira ddala mu biseera bya Pentecoste mudeere ekigambo kya Katonda mugoberere mu bugonvu mudaala ku ddaala okusinziira ku ekyo ekyatulekerwa okuva ddala mu kitabo kino ekitukuvu eky'ebayibuli olwaleero woowulira eddoboozi lye tokakanyiza mutima gwo
Katonda ayogede namwe mulinya lya Yesu etukuvu amina.